Kaakati akatambiko olaba kano maama gw'olaba oyo yagenze ku mukolo naye bwe baamuwadde keeki ey'okulya nga bagisazeesaze bulungi nnyo yabadde yatambudde n'akaveera ke era keeki gye baamuwadde yagironzeronze ng'aliddeko kapiisi kamu bwe kati keeki yasigadde n'agikwata n'agipaakinga mu kaveera nga bw'omulaba awo yakutte ki polythene bag eky'ebipapula n'akwata keeki eno eri ku kasowaani gye bamuwadde okulya n'agipaakinga mu kipapula ekyo. Gwandaba golooza maama ono lwaki yatadde keeki eno mu kaveera? Ompadde ansa. Kakati kano ke kamu ku kabonero akalaga omutima gwa maama. Abamu kumwe muyinza okulaba omukyalo ono ne mumusekerera ne mugamba ye bannanga bakazi b'ennaku zino abataswala ogenda otya ku mukolo n'otandika okupaakinga keeki gye bakuwadde okulya. Muganda wange oba toyina muzadde yali akwetikiddeko kyakulya ng'agenze ku mukolo oyo yali takwagala. Tewalina muzadde, tewalina maama. Bamaama beetikira abaana baabwe ebintu. Ffe maama baatuleeteranga emiceere. Maama n'agenda ku mbaga n'akomawo n'omuceere mu kaveera ne mulya. Mpozi nga mwe bamaama bammwe bwe mulina ennaku zino tebaabikola. Bamaama baatuleeteranga bikeeki. Maama n'agenda ku mbaga n'akomawo n'ebifi by'ennyama ne piraawo ne mulya ne mweyagala. Nze bwe ndabye akatambi kano mu butuufu kanjujukizza ebiseera ebyo. Era maama ono maama wa ddala alowooza ku baana be. Akimanyi nti yalese abaana ewaka, keeki gye bamuwadde agenda kulyako katono naye alina abaana abayayanira keeki ewaka ate nga tatera kugibagulira. Mukazi wattu kyakoze kwe kukwata keeki ono gye bamuwadde n'agipaakinga asobole okugitwalira abaana be. Guno omutima gwa buzadde. Kati gwoyinza okulaba omukyalo ono n'oseka naye ono gwe bayita maama owaddala era abaana be bagenda kuba basanyufu nnyo bamugambe maama kulikayo. Bamugambe mama kulikayo. Kankutesako akatambi kano okerabireko video nkusaba ogimpereka like video yiyo. Mwetenda kulaba olaba ki? Olaba ki? Kikyolaba ekyo? Kankiwunzike. Olaba ki? Olaba ki? Mwetenda okulaba olaba ki ekyo? Yogera kyolaba olaba ki? Nkizeyo gye kibadde kankikyuse. Olaba ki kati saawa zi? Kikyolaba? Anti mwefuula abalaba ennyo. Olaba ki? Kiŋŋambe olaba ki? Kiki kyolaba? Ayaddange wano wengenda okulabira abalaba obulungi abakyalina vision ennungi gende mu comment section. Kaakati kambabuulire abantu abasinga obungi bayinza okulaba omukyalo ono ne bamuvuma ne bamuŋŋoola ne bagamba bannange omukazi ono ataswala omukazi omukulu ogenda otya ku mukolo ne bakuwa keeki n'ogiteeka mu kipapula. Waliwo omuntu eyabadde amukwata akatambi ono eyabadde akatambi ate eyakutte akatambi sijja kumuvuma kubanga ebintu nga bino biba birungi nnyo okubiraga abantu abalala. Oyinza okukola ekintu n'olowooza nti oswaza omuntu naye ekikolwa amakulu g'ekintu oyo omuntu kyakoze ogamanyi. Omanyi lwaki omukazi oyo apaakinga keeki ezo? Golooza ye azaagala nnyo wabula alina abaana eka abayaya n'okulya ku keeki be yabadde apaakingira be yabadde atwalira. Nze kati kambabuulire ffe twabeeranga ewaka nga maama bw'aba agenze ku mukolo tumugamba maama tuleetere ku muceere, maama tuleetere ku piraawo kuba ffe yali tasobola kgenda naffe. Ono maama singa yabadde asobola okugenda n'abaana be bandiridde keeki eno ye teyandiridde naye yali tasobola kgenda n'abaana kubanga omukolo si gwa abaana. Bamuyise ng'omuntu era omulaba mukazi wa buvunaanyizibwa nnyo anyumye. Ekyo ekintu kyakola yeetikkidde baana kirungi nnyo era nze kinsanyudde nnyo. Abazadde mulowooze ku baana bammwe, mwetikkire ku baana ebyokulya.
ffe bamaama baffe batwetikiranga bipiraawo muganda wange maama nga bw'agenda ku mukolo n'abagamba nti ŋŋenze nga mu butuufu tumwesunga okudda kubanga tuba tukimanyi agenda kudda n'ebipiraawo mu buveera ngera omukyere ogwo tuguteeka ku maso ne tulya ne tugwa eri bamaama batwetikiranga. Kano akabonero kalaga omuntu omuzadde ow'obuvunaanyizibwa alowooza ku baana be. Talina muntu gw'alumizza eno keeki tabbi enzibe agitadde ku mmeeza buli omu ng'alaba era mu maaso bw'oleetegereza mu maaso alina ne mukyala munne omulala era abadde ali mu kukola ekintu kye kimu. Bonna balina abaana ne balowooza ku baana baabwe beetikkira abaana baabwe. Kati obanga ggwe oli muzadde obanga ggwe oli mwana nga tewayitako mu mbeera eno maama wo kwetikkira ku byakulya tewaloza ku mukwano gwa maama. Kiki ojjukira ku maama wo kye yali akwetikkidde? Abamu ku mmwe mwabiyitamu. So tolaba omukyala bw'ati n'omuvuma n'omuyisaamu amaaso n'olowooza nti guno mululu, guno si mululu. Alowooza ku baana be bye yaleka ewaka. Tosanganga omuntu ku mukolo ne yeetikka emmere n'oseka aba teyeetisse ye yakulya waka, aba yeetikkidde baana be. Ffe bamaama baatwetikkiranga emmere naye sigamba nti twalinanga mmere yakulya. Naye maama agenda otuuka eyo ku mukolo n'alaba nga bafumbye ebikoko, ebinyama, enkoko tuba tugirya. Naye okwetikkira abaana kintu kirungi nnyo kubanga emmere maama gy'afumba ewaka eba tefaanagana na mmere gy'ogenda kulya ku mukolo. Ey'oku mukolo eba ewooma nnyo muganda wange. Bali bakyefu bali bafumba. Kwegamba olya emmere n'owulira nga mu butuufu olidde piraawo. So tosanganga omuntu ku mukolo nga mukyala n'omulaba nga ali mu kwetikka emmere n'omusekerera n'omujerega n'omujevuna n'omukwata akatambi nga bw'oseka. Toli muzadde. Yemmwe abagenda ku eyo ne mulya enkoko naye ng'abaana bo bali waka. Abaana baalidde bijanjalo ggwe olya eno olya nkoko n'otabeetikkira nako. Kati ate ggwe toba muzadde. Tolowooza ku baana bo. Gye bali abantu abamu nga ye bw'atambula alya bulungi naye nga tekiyalesse waka kirala. Mulowooze ku baana bammwe. Buno obuntu bolaba obutono buno ate bwe busanyusa abaana. Okwetikkira abaana ebyokulya ffe twagirwaniranga bane nga tugyesunga. Maama ng'agenze ku mukolo nga tugyesunga. Bino nze wendabye akatambi kano mbadde siyinza butakabatuusako kubanga nkimanya abamu ku mmwe abali wano abandaba ebintu bino mwabiyitamu. Bamaama bammwe babeetikkirako ku bintu bino. Mbuulira ani wano maama we gw'ateetikkira ku kyakulya? Ani maama gw'ateetikkiranga ku piraawo? Amatooke nga ffe tugateeka bbali ne tukubagana omukyere ebifi by'enkoko. Bannange. Era maama omukyalo ono nze muwadde respect okulowooza ku baana be n'abatwalira ku kakeeki. Keeki eyo munnange bye bimu ku byokulya ebitatera ggulwa waka. Keeki bye bimu ku byokulya ebitatera ggulwa waka. Nti omuntu alawo okukirowoozaako kigulira omwana we ne bw'aba agenze ku mukolo ne yeetikkira omwana we respect. Maama nze wamma nkuwadde ebimuli byo. Weebale kulowooza ku baana bo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Abantu abasinga abaana bwe babasuula eyo gwe n'osuula omwana we eri gw'olya eno olya chips na nkoko abaana bo bali ku mubeere bazadde mu mitima. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mpe ndowooza yo ku comment section yawo embeera eno wagiyitamuko ey'okwetikkira ku baana bo oba gwe baali bakwetikiddeko. Genda maaso n'okuba nti oyongera okutwegattako ng'osubscribinga osobwa ntosubwa buli video gye mba nkutereddeyo. Mbaagala nnyo mwena mwena abeekumira ku mukutu. Omukama Katonda abankumira bankolera obulungi obutagambika. Mubeere bulungi mweraba. Nti ono ye maama maama wange toli mukwano gwange maama. Bino ebintu bikolebwa bakyala si basajja. Kizibu nnyo omusajja okwetikkira abaana. Mukazi yabikola.